bagamba nti omuntu akozeemu akanyama omukazi aba mumaza kulungi kuli guba mirundi ebiri eŋŋambo omuziwulira nedda gundi eŋŋambo omuziwulira ojja wulira oli ng'agamba bikanyama ebyo biba nga bifu n'osanga oli ng'ate abawaana oba ekitegeera so nze ebiseera ebisinga ŋŋamba ekyo ate kati ensonga y'omubulire ebiseera ebisinga kiba mento bwe ndowooza mulimu styles ezimu ng'omwana oba olina omusitula wano booti naye ng'amaanyi mwezirizo nti ofuna amaanyi naye ku nsonga y'abamaama nga tutuuse ku nsonga wali ey'okuyooyoota namugongo basiima nnyo batugamba basiima nnyo mu abakozeemu akanyama timba mumalako nnyo. Kale omukutu Good Talent kwe tusinziira okubeera nga tuweereza bannayuganda ge maka gaffe amakulu n'ate era bw'osaakingako ku YouTube otufuna, ku Facebook otufuna, bw'osaakingako ku TikTok otufuna ne YouTube we wakulu otusinga okusinziira okulaba ate nga tubaweereza. Erinnya lyange Sonko Muhammad nate olunaku olwaleero tulinako ekifo ekimu kye tuliko twagala tube nga ate tuseetulaweera emboozi nga bwe tusoose obalagako mu bifaananyi ebisoose okukola omubiri omuntu obeera healthy. Lwaki omuntu yali badde asaanidde okuggyako mu jiimu, tulaba bakanyama abakuuma, abayimbi, abantu bana bizinensi n'abalala. Naye tulina coach gwe tuli naye twagala tweyanjulire tubeere nga tweyongerayo mu maaso. Omukulu osiibye otya ebisebo? Ndi ssebo osiibye otya? Bulungi obulamu? Bulamu si bubi. Naye ng'oyogera mpolampola bulinga obubulamuko. Obulamu oba enjala etuyiseemu. Essaawa za kulya naawe oziraba. Okay, kulaba ayagala okumanya erinnya gwani? Bampita Jordan. Gundi abasinga wano obungi ne bampita Coach Jordan. Coach? Oli coach? Coach lwakuba essaati eriko instructor naye ngirabye ebimu. Instructor ne coach balina enjawulo? Instructor y'abaani? Balinamuuko enjawulo eyo naye ng'ebiseera ebisinga tubanga abafaanagana. Okay, kati gwesinga ku traininga ki? Coach aba traininga si ekyo? Gwesinga ku traininga omanyi tulimu gundi ebika eri aba traininga amazina nga ye coach wa amazina nga ga mujimu era mujimu bayinza amazina dance class nga dance class nebeerayo abakola aerobics webityo kati mainly nze ndi nnyo mu weights okukola omubiri n'okusala okusala nze ebiseera ebisinga kati ate mba nzija nnyo mu body toning yebeera eti body toning kiringa kati gwe bw'onojja n'oŋŋamba nina essavu lingi naye saagala lisala. Twagala kulisala? Njagala litoninga butoninzi libeereyo nga naye teriyiikayiika. Obuli bwekwate bwekwasi faanane bakanyama bwoti. Okay. Wano kifo bakita batya eno gym? Eno suplex gym. Kati ayagala oginoonyaako osobola okuteeka mu Google mwekiri suplex fitness gym Uganda. Irabe ya mulembe wano. Tuline Kasule nga bwe tulaba embadde mugezaako kulaba nga mugezaako. Kasule yasinga kukola ki wano? Kasule yasinga zimba mubiri. Bodybuilder we babayita. Kati yali ku bya bodybuilder. So omuntu lwaki yali badde asaanye okuzimba omubiri than okusala omubiri? Ebiseera ebisinga kidependinga ne body goal yo. Naye nga Kasule kati yayagala kubeera munene naye nga si bunene buno obw'amasavu. Okitegeera nti munene osobola omulaba nti munene naye si masavu. Ebiseera ebisinga kati ngondi ate omuntu omulala asobola okujja nga alina masavu naye ayagala asale ajja n'agamba coach nina kilo 10 njagala zisala ziyingire mu 8 ziyingire mu 7 n'ofuna omulala kati Kasule body goal ye ayagala ayongereko ne kilos ne ekirezo nga teziri mu masavu buli omu amanye esavu kitegeeza ki esavu si kirungi ate olwo bana balina embuto enene ng'oli alina olubuto nga lunene kyanti kyenkugambye like olubuto olunene eyo liba savu oba olina odibanding oba olina odisala. Omuntu alina olubuto nga luneneko kati tuyinza kugezanga kuwani kale omuntu alina olubuto nga luwerako nga ayagala lusale kiyinza mutu olyabbanga kyokubanga akozesa wano duyiro n'asala duyiro kati sitera wa muntu banga ebbanga nze nga nze bwe mba nze akutraininze kyemmanyi kiyinza okutwalira ebbanga nga lya mwezi gumu okulaba results zo nti kati olubuto luvaako oba kitegeeza lya mwezi nga gumu
guteruvira eddagala nali akozeseza just nga kola bukozi wano nga tukola bukozi ne lusala terusala nti lwonna luba lugenda but olulabako nga lugendera mu process. So nze sitera nnyo kuwa ngundi bantu nti kati mu mwezi gumu ebiseera ebisinga nsooka nenkusigamu ekigambo gwe nga gwe nenkugamba omanyi twagala kukola kino goberera kyenkugamba kyoba okola dyabwoti omanyi olubuto oluzibu tosobola kujja n'okola ngulwaneeno n'okola bukozi ne lusala bingi ebisala olubuto olina okukola n'endyayo ematalinga eba erina okyuka kitegeera. Ate waliwo bano abakola ba 6 packs nosanga omuvuga nga alina 6 packs abo n'alusala oba olina olusala ekyo kati nze ng'omugimu tukiyita diet plan olina okudda ku diet plan workout naye nga endyayo ematalinga togenda kujja waneno tukole olubuto oddeyo ewaka oli nnyo olina kulya kitono n'okola figa oba olina kulya kitono n'osooka osala essava eryo bw'otuuka w'oyagala kati n'olyonkodda ku gundi y'abakasule diet plan ebeeramu nti olya meals ne meals z'oli ezo ebintu ebimu obyewala ebyokulya ebireeta amasava amangi ago oba olina obyewala ate oba olina okukolera ddala kozi singa ate owumula tekiba kirungi. So obutandise jimu olina obba ng'ogikola n'ogikola jimu kyalubeererawo kereka nkitwale bwentyo okitegeera. Kati tugende ku kya body building kyetwagala okukola ne kasule. Omuntu yalibadde body builder biki bye yalibadde agoberera era olowooza lwaki omuntu yalibadde akola omubiri nga kasule gwakola n'atakola kirala? Abantu nga balina reasons nyingi ezo zimba omubiri. Kati tobuuza ku kasule n'omugamba lwaki akola omubiri n'akubuulira ye yambuulira alina reason nyingi ebiseera ebisinga kati aba alina okunoonya akasente. Abantu abamu nkundi emibiri tufunamu sente batya mufuna abakazi ne babakwana abawala si bawala bamanyi abakazi babiri kwagala balina 6 packs sitera nzezo mu reason siziwa nnyo gundi bantu nti leka tuzimba omubiri simanyi ofuna omuwala nsobola okuwa reason nti zimba omubiri onyumire mu ngoye oba okitegeera kati omwana gira omwoyo akolere ku TikTok zimba omubiri ogenda funa kati leka ngambe fiki ayinza ovaayo nagamba ozimbye bulungi omubiri soko ojja onkuume oba ofunamu abayimbi omuntu yenna oba olina omukuuma omubiri oguzimba tufunamu kingi si kuzimba nti gundi ogenda okuuma omuntu n'obulamu bwo buba butereera self defense ebeerawo but kizibu nguba okusanga body builder nti mulwadde health wise oba gundi simanya blood pressure bikendeera ebintu ng'ebyo byonna so kati reason ezireeta abantu mu gym biba bingi naye kati ensonga ya kasule ye nga ye agala funa Kadaama singa zya nebuganzi njagala kukola mubiri nfune Kadaama ku TikTok oyinza kuba magezi ki kuba kati obwamuvu kati butulumye kati nganze Sonko n'abakadaama bangi abanfollowing okwo naye walaba obulungi ebifaananyi byange ate agamba Sonko nakyasobola okukola ekyo kati nze mbali njagala nzije mu gym wano ntandika okukola naye nga papasi yange kufuna Kadaama nga nkyusa kutuusa bakadaama nga bwembakuula akasente bakadaama ku TikTok okwo mpa magezi ki ganda wange ng'oba olina okukolera ddala anti mbagifudde nga business nkola omubiri bakadaama bere nga banetamira ati nze amagezi gemba nyinza okuwa gakolera ddala towumuza lwakuba nti ate era kati ekyo okugamba nti okukolera ddala bwe tudda mu jimu mwenyini kikyukamu basaagala okola ate kufiirawo omubiri tegukukula ng'olikola gukula ate owumudde okitegeera olina okukola n'okisa n'oddayo newolira okola kati nze ate mu trainings zange nteekamu rest days nti ennaku ezo okuwumula si buli lunaku nti olina okujja mu jimu n'okola ojja n'okola then n'ogenda n'okola n'owumula okiri olwo bwe tuwulira nti omwana ekyuma kyamunyigidde mu jimu naye yabisa omukono ebyuma yapanzeeko biyitirivu ne bimumalawo bumazi bwe batyo ekyo kibeeramu naye ebiseera ebisinga kiva ku ffe nga ffe oyinza okujja ne tukolaawo then ngundi oba nenkuleka oba eri abaana abamu abeewulira agamba kambipangeko byonna amaanyi galina leka mbipangeko byonna
ate wali muntu yenna agenda muyambako genda owulira nti oli ekyuma kyamukubye wekitegeera okay era kibeeramu nti ebiseera ebimu ebeera accidental kisobola oggwawo unknowing sijja kulimba nange ebyuma ebyo binkubako kolumu nekiba accidental nga bikubye bituusemu oba nekikulemera okusindika ng'oyinza obba okuba infact kati ate nze ekyankuba ekkiro zaali ntini nnyo kiyinza okuseererako naye ate eriyo abamu nga like carelessness ngubaleetedde ekyuma omukuba biseera ebisinga tukugamba kati ffe mu jimu wantu tulina ekintu support bw'oba tosobola wantu yita support oleekaana nnyo nogaba bannaye support yenna ali awo asobola okujja n'akuyamba newemba nze siriiwaawo omuntu akusemberedde yenna asobola okukuyamba. Kati onaaba otuyisaayisaamu kuba tetwagala tubuildinga omubiri okuva ku ntandikwa paka gye gunaakoma tuyinza obba ina abantu abatufollowinga nga bali wala naye nga tuyinza okuba ku kitubagattako then tomanya osanga tuyinza okufunayo n'abantu abali okakankaina tuleekaanira abo osanga tuyinza okufunayo abantu abayinza okuba nga bali samoya ne bajja ne batandika otwegattako waneeno jimu tandika okuba nga tukola kinga tukola nabo omuntu ali ewantu gyali katulete example ya Kadaama agalabeereyo ng'akolamu omubiri naye nga talina byuma gyali ayinza kukola atya Kadaama gye bali tulaba David International bayinamuuko ku kabiribiri somehow naye olwo Kadaama ali eyo ayagala asikirize Kadaama abali eyo naye nga talina byuma oyinza kukola atya kubanga ofunamu ebiseera ebisinga kati tulina gundi ez'ebirundi ebirala kati ffe tukiyita body weight workouts guno omubiri bwenzija leka ŋŋambe infact nze nga sinajja mu jimu nasitulanga bidomola ebyamazzi nedda si kusitula nti gundi okimira abantu ofuna lita 5 yo n'ogisaamu amazzi n'otandika ogisitula oba okitegeera n'okola omukono osobola ogisikisa muno n'ekola omugongo okuba push-ups ziyamba ku kifuba bintu bingi osobola okukola ewaka nga tolina nabyuma bino bwekiri ebintu bino ebya jimu abantu abawakinga out bano bakasula bakola kini ngije kiyambamu ku muntu okwongeza kumanya ag'ekisajja mu kisenge nabeera n'omukazi n'abalula n'agamba akasule banaye ekyokoze kirina we kiyambirako sijja kugamba nti oba ekintu ekyo nkimanyi nnyo nze nganze watomerwa endiga gwe gwe tobigezesangako nga gwe sikigezesangako naye ng'abasinga obungi ekyo boogera bagamba nti omuntu akozeemu akanyama omukazi aba mumaze kulungi buli guba mirundi ebiri eŋŋambo omuziwulira nedda gundi eŋŋambo omuziwulira ojja wulira oli ng'agamba bikanyama ebyo biba nga bifu n'osanga oli ng'ate abawaana oba ekitegeera so nze ebiseera ebisinga ŋŋamba ekyo ate kati ensonga y'omubulira ebiseera ebisinga kiba mento bwe ndowooza mulimu styles ezimu ng'omwana oba olina omusitula wano booti naye ng'amaanyi mwezirizo nti ofuna amaanyi naye watubuze kasule kasoko ojjo kati ninyonyo tukasule soko ojjo kati ninyonyo wano tunyonyola obulungi ku ekyo soko ojjo kati ninyonyo kasule wanino tukubuuzeeko just tulina ekibuuzo kitono nnyo wano kiba kitulumye omutwe kasule jimu ogikoledde ebbanga ki ndowooza myaka 3 tubenga tunulendo myaka nga 3 oli mu jimu myaka 3 tubuuza ku nsonga y'abamaama nga tutuuse ku nsonga wali ey'okuyooyoota namugongo basiima nnyo batugamba basiima nnyo mu abakozeemu akanyama timba mumalako nnyo sibimanyi ebyo banna ekibuuzo ate otya silentinga mwawo tumalize omuntu akola jimu n'omuntu atakola jimu akola jimu talina kyasinga ku atakola jimu otuuka mu bintu by'omubuliri eri abakyala osanga ayinza okuba nga alina kyasinga atakola jimu kati nga ggwe batera kugamba batya baana bawala eyo simanyi kubanga nsiri mukazi toli mukazi nibo bako kyebakugamba ne bagamba kasule mwana gwe watuka walo styles ezimu omuntu ng'olina omusitula buuti wano nga muyimiridde nga gwosimbye amagulu ng'agagayisiza muno bwati kati oli waba talina mbulungi maanyi ayinza obutamala akaawo ekyo buli omu akisobola ne waliwo atalina maanyi kati oyinza ofuna omuwala tugeze oyinza oba ozitowa kiro nga 2 n'ofuna omuwala nga wa kiro nga 15 nga toyinza musobola kumala ddakiika paka naye kati gw'ojja ng'olinamu amaanyi situla ebyuma oli mukazi newe bajja nga yati omubebawo oti wano waggulu simanyi sinabula nasituddeko gwe togezanga nga ggwe
sigezangako mukama wange kubanga omanyi olwo tuba tukola online abakazi babeerako eyo ng'omukazi ali alina ennaku ye ng'ennaku emwerumidde ng'emmotoka alina avuga alina ennyumba ye waali awo naye ng'ennaku omuluma eri etya n'agamba naye kanyama ono gwenda abakuno kanyama ono singa mumugezesaako kasolo oyinza okugwirawo mu bintu naye kati naba nga ate gweyagala okwekuba engwala etubu simanyi ekyo singa abawo omukazi abayini boxes kintu kiri kiti ekyamaanyi ekyo kibeera muntu ofuna amaanyi bwozze mu jimu si buddayo kati onaasitulidde ebyuma emyaka esatu amaanyi aba alina mangi osinga gwe atalinaki atajja mu jimu kibeerawo naye abakyala abamu tebeetaaga maanyi gaffe oba onfuna jamugendaku oleeta amaanyi go gonna ogateekewo adduke omutujju so ebiseera ebisinga kati abo abakyala abagamba balimu ebika osanga oli nga yayagala bamaanyi nosanga oli nga teyeetaaga tekako maanyi naye kaso bwe tuba tufunyeyo omukyala ye nga wakuwa security awo alina watambulako awo alina agenda mbivulukiro awo kiriya namba tugiweeyo namba eri 070 40 40 818 so wabanga mukyala wa bizinensi jangu mpeekereko nga babawunsa bwe bakola eri abantu so kiriya oba omukwasaganya bulungi gyemirimu tugikoleranga ddala ono ebigambo bitono naye ebikolwa bye bisinga okuba ebingi so osobola omugezesaako anaabeera nga akubya security nojja otambula muwala abawala abaagala okutambula mwawe ekiraawe naye nga security togyesiga omwana ayinza okukwata kabina wa accidental omwana ayinza okwagala okunnyakulako akasimu naye wakula nti olina gwoba oli naye security ebeera kiriya bigambo ki byetuwayo ebisembayo tube nga tubeerakiriza bigambo byenyinza osembayo nga mbagamba omanyi ebiseera ebyo ebyedda nga jimu zakajja gwe bagamba nga jimu zababbi eyo jimu mubeeramu ababbi bakanyama simanya biki naye nga mbabuulira ennaku zino ne bwogenda mu ddwaliro omusawo agamba agendako mu jimu oba onfuna jimu tufunamu bingi si kujja n'ofuuka ng'ono kyekyokka ekibeerayo bingi tusanyuka tufuna mikwano mipya naye nga mainly obulamu bwaffe butereera ebirwadde bipressure sukaali bikka osanga oli ng'abadde alina sukaali nga yalinnya ne bamusindikako mu jimu najja ojja n'otuuyana exercise ziyambira ddala jimu teriiko nnyo myaka olina wala ku myaka ng'akaddiye abasobola okujja n'akolaakolamu kisinziira kati osobola okujja n'okola nze kati ate ebiseera ebisinga abantu sikusaba gundi osooke tuuka mu myaka 5 olyoka ojje mu jimu ng'omusawo akusindisa agambe omanyi sukaali alinnye tandika kati onoogenda otuuka mu gundi emyaka egyo nga at least omusawo tajja kugamba nti kati ate gendako mu jimu kyeteekemu abazungu banaye tubeegomba ffenna twegomba abantu abo naye abo abantu omwana akula kuva buto akola exercise lwaki tojja mu jimu okola exercise okay era ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ebiseera ebisinga obungi ayita mu Katikkiro yewe ekitiibwa Charles Peter Mayiga batukubiriza nnyo okola dduyiro kulaba nga twewala endwadde ez'enjawulo tubeere fit solo beera nga tubeerawo solo okuzza Buganda ku ntikko wano nyinza okutasuka olunaku olwaleero naye bonaabanga otugoberedde bulungi tugenda tutandika okubalaga jimu step ku step abakazi abalina okusala olubuto abasajja abalina okusala olubuto lwaki wali badde obuilding omubiri ye ogubuilding otya akikolera egyo okikolera is that the right way gyolina okikolamu oba nedda so ogenda banga ali mu ssomero gwali ebweru ye Kadaama oba Kadaama ng'oli wekawo oli oyinza kukola otya okulaba nga naawe okola dduyiro ogenda okudda e Uganda yes ng'oli malidaadi saana jimu egasaaki dduyiro agasaaki eri mubiri gw'omuntu yange nze Sonko Muhammad ompya subscribinga wonna otusangawo Facebook TikTok naye amaka gaffe amakulu ebeera YouTube tujja kubanga buli wiiki at least tufunayo olunaku tube nga tujja nga tubalaga ebyomujimu neyeetaga security ey'abakanyama oyinza okuyita ku nnamba eyo tuba tukulinkinga direct ku muntu omutuufu nze Sonko Muhammad